mugaziyo obwongo. Tugenda kunulira eklezia zigenda kubeera 10 ezisinga obunene mu nsi yonna. Nga bwezigeraageranya ku lubaga. Kabeera kaana. Wanji, tutandike n'eklezia eya Basilica Cathedral of Our Lady of the Pillar. Eno gisanga zalagoza mu ggwanga erya Spain. Eno eklezia gy'olaba yamalirizibwa omwaka 1872. Era baagizimbira emyaka 19 mu gumu. Tujja kuzzako Basilica of St. Paul outside the walls. Eno gisanga Roma mu ggwanga erya Italy. Eno yasooka kuzimbibwa wakati w'ekyasa ekyokuna n'ekyokutaano. Neddamu n'ezimbibwa wakati w'omwaka 1825 n'omwaka 1929 gy'emyaka 14 gye baagizimbira. Mu ky'omunaana waliwo Basilica of the Holy Trinity. Eno gisanga Fatima mu ggwanga erya Portugal. Baagizimbira emyaka 3 etuuza abantu 9. Mu kifo eky'omusanvu mulimu Liverpool Cathedral, eno y'abakristaayo. Liverpool Cathedral esangibwa Liverpool mu ggwanga erya Bungereza. Yazimbirwa emyaka 74. Wanji, baagizimbira emyaka 74. Eklezia eddako ye Basilica of Our Lady of Lichem. Eno gisanga mu ggwanga erya Poland. Baagizimbira emyaka 10 ne bagimala omwaka 2004. Eklezia eddako ye Cathedral of St. John the Divine. Ogisanga New York City mu ggwanga erya America. Paka ku lwaleero bakyagizimba. Baagitandika omwaka 1892 gy'emyaka 13 nga bazimba eklezia. Tugende kweddako ye Seville Cathedral esangibwa mu ggwanga erya Spain. Eno baagimaliriza omwaka 1528. Baagizimbira emyaka 127. Eyo bwe tugivaako waliwo Milan Cathedral. Eno esangibwa Milan mu ggwanga erya Italy. Eno gy'olaba kanjikunnyonnyole etuuza abantu 40. Baatandika okugizimba omwaka 1386 ne bagimala omwaka 1965. Baagizimbira emyaka 579. Eklezia ekwata ekyokubiri ye Cathedral Basilica of Our Lady Aparecida esangibwa mu ggwanga erya Brazil. Baagizimbira emyaka 25 etuuza abantu 300. Kakati mwana wa taata, eklezia esinga obunene mu nsi yonna yeyo sikurini yo ye St. Peter's Basilica. Eno yazimbirwa emyaka 12 esangibwa Vatican. Munda wayo ewezaako obwagagavu bwa square mita 1,115. Eno gy'olaba St. Peter's Basilica etuuza abantu 1,600.